eyafiririra enzikiriza yaffe ali omu ye Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu, era bwe yafa yazuukira mulamu. Yensonga yokka lwaki tukuŋŋaana, era yensonga yokka lwaki tuli mu kusaba kati n'okusiiba, tukwata kigambo kye yatuwa. Matayo 17:21, Matthew chapter 17 verse 21 atugamba nti wabula ekyengeri eyo tekiyinza kuvaawo n'akatono awatali kusaba na kusiiba. Kakati embeera egenda netukwata netunyiga netwekanga nga tetuna kirala kyakukola okujjako okujjayo ebyama by'enzikiriza yaffe Kristo bye yatuwa. Era yafiiririra okukkiriza kwaffe, yazuukira mulamu, kubanga ye mwana wa Katonda ate Katonda alina amaanyi agawayo obulamu ate n'abweddiza. So omulala yenna mu nsi yonna abeera afudde nga bamulanga Kristo aba tafiiriridde enzikiriza yaffe ffenna, aba afiiriridde kyakkiriza.